nyebale nsubira muri burungi obula mbugamba ki onakulwa lero nga bweri enkola eyabana bafuza abenja ulo okuchalako embuga ewa omulangira Kassim Nakibinge jaja obusira mugwanga Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi Ssentamu the ghetto president owa NAP owa NUP everywhere we go omukulu ono alabika ngo olugendo olw'okufuuka president oba olw'okuvuganya ku ntebe olw'omutwa mu stage house nga bwe yakiteesaako alutandise oluvannyuma lw'okubanga awobyeko olubi lw'ekigere embuga wali ekibuli gy'agenze okukyalira ku jjajja w'obuyisiraamu Kassim Nakibinge agenzeeyo akafuuka babaddemu nga bannamawulire tebakkiriziddwayo wabula nga kitegeeza ebyadde confidential naye buli omu asobodde okwogerako eri eggwanga asobodde okwogerako eri abantu nga bamaze ovaayo ne bawali Max kubibaddeyo okusinziira ku byentegeddeko omulangira Kassim Nakibinge yeebaziza nnyo Bobi Wine olw'oku spearheading awevu empya eyabavubuka n'okulabika nti abayigiriza okubeera abakkakkamu n'ebirala byamugambiddeko ate mukimanyi guno omulembe Ssaabasajja Muwenda Mutebi yagukwasa abavubuka n'olwekyo jjajja w'obusiraamu atendereza nnyo Bobi Wine olw'ekyo ky'akoze then ne Bobi n'atubuulira nti ekibala kimututte ewambuga ekibala kimututte embuga ew'omulangira kuloopayo olutabaalo oba okuloopayo olutabaalo kyeki mu Luganda Omuganda ajja kitunyonnyolamu abadde agenze kuloopayo olutabaalo yes n'okwongera okukuuma ennono n'obwakabaka of course amukimanyi obwakabaka bwa Buganda buli very very vital nnyo mukudetermininga obukulembeze bw'eggwanga lino ku buli level abo tugeza obukulembeze bwa Buganda n'obwakabaka kingdom buli very vital nnyo mukudetermininga n'okulambika obukulu gye bunadda abo tugeza ne President Museveni bwe yali ali mu lutalo eruweru mutabaalo olweruweru olutalo lwali lukalubyemu naye yamala kuleeta ebiseera byali yamala kuleeta kabaka Ronald Muwenda Mutebi n'amuleeta mu lutabaalo mu nsiko wali kabaka watuukako eruweru n'azzaamu abaganda amaanyi abaganda ne bakuba emmundu okukira okwekutula mpaka president bwe yawangula olutalo olwo era abanoonyereza ku byafaayo era bamanyi obulungi batugamba nti Ronald Muwenda Mutebi kabaka wa Buganda yakola omulimu munene nnyo newankubadde teyalwana bakukwata mundu but he motivated abaganda okukwatirako Yoweri Kaguta Museveni mu kuwanga olutalo luno so era mukirabye centre ya politics mu Uganda eri wano mu Buganda buli kimu ekyetololera oba kitegeera so omukono gw'obwakabaka munene nnyo mu bukulembeze era ebiseera ebisinga abatakkiriziganya na Mmengo mu Buganda wano tebatera kuwangulawo era ogenda okulanga basiga bekutiza ku Mmengo Ssaabasajja agambye Ssaabasajja agambye Ssaabasajja asiimye byetubeeramu ne Bobi Wine okusituka n'agenda eyo it is a very big mark and kabonero kakulaga nti he is ready and he wants the chair so not only to the kingdom naye eri abantu ba Buganda bonna buntu nga Bobi Wine wakyalako ew'omulangira abaasise komenti enene nnyo okukkiriza okukyala kwe abamaze okwenda osinga mbasiraamu nti mwana afe mukole ki mumuwe ekyokakyoka ne bati batubidde kibaddeyo but mere fact nti jjajja w'obusiraamu amwaniriza wali ebadde ti abamaze okikondamu nti mumuwe so ya kabando kamaanyi nnyo era kalina kyekategeeza mu busiraamu kategeeza bwe kati ne mbwakabaka abategeeza oyo wambogo mukole ki mugire tugire so byebyo nze Bassem Emmanuel.